Yesu ke tugende maaso. Gusto Entertainment wamu ne bannaffe aba Elsulajo Films nagamba esangiddwa Kawuku ku E&E Video Label and Electricals awo wennyini e Kawuku. Ye mwana mulenzi oyo yagenda okuba nga akutuusako sinema zino. Publisher Kawesa Samuel bagamba yayiye olugero, ate Najuma Madina nawe aba welfare Zaveri Manda Alslaje Musa ye director w'ekifaananyi, era nga Bashman editor film eno, ate nga Nakimbukwe Proscovia assistant director, so nga Bashman edit najja akola ku visual effects. Semakula Edward ye producer waayo. Ekyatandika butandisi. Tuli Kampala Uganda, kigifuula kina Uganda patu yetandika anti yiino. Kaakati sooka ombulire kiki? Jjukira bwe twakoma mutaka ng'aleese ensonga ze. Akasente kafuuse akasente mu kika. Bw'akasaba ebyemirembe bakalemedde, gye buvuddeko bamusunye engwala. Era bw'adduse emisinde wano we yasibira. Azze n'okuwenyera awenyera. Kati yamugamba ayagala abe nga ssente sisita waabwe z'aweereza ow'e Bulaaya naye zituukirako ku ye, kuba muganda we gye zituukira alabika okuba ni agaggawadde nnyo mu ssente za muganda bwe eziva ebweru, era n'atuuka n'okuba ng'abagabirako butono so nga balina funa nnyingi, kati naye ayagala azikwate abe nga yabagabirako. Laba obulogo bwavu buno nno buleka buyigiriza okuloga. Kyova omuntu anaaloga atandika yerogoza mindi akiwanuka mindi. Kati ono naye bannange kiwoowoolo mu ye ekisa. Kaakati ssebo muganda ayagala bamunyige ebiwoowoolo. Oyagala tabana bulamu munyige nga nze nnyize ng'omanyi kyankoze bwe ŋŋendeddeyo. Katonda musajja alo bamuwanga ddagala lya mikisa, bukyanga abeera otagabangako jjembe lituga naye ono alikimye. Saagala saagala. Kwenu ekiba bwe kityo omulogo tagoba kasitoma. Koze kendeete ebyo wulira ebiri mu kkubo lyo. Yamuga agenda kumuwenjola bulezi. Kino kiraba ogirengedde kulu ng'amugamba kitwale nga nsonga nkulu eno gye bayita enjoola bulezi, n'amukwasa amaanyi tunulira. Laba eyo egenda kuya ng'amugamba buli kimu kyonna ekizibu ky'olina ekyo kye kigenda obikumalirawo, gwe yogera bwogezi kigambo. Bino ogiraba eno gye bayita enkoona bulezi. Alo enjoola bulezi nkoona bulezi. Kati nga buli aleeta obuzibu kuba Seeka Basiri kuba bonna ekonye omuntu n'aseerera. Baasi yamugamba naye buli gw'okubye n'afa tolina kuziika, era kyangu ekyo nange era sinza ayagala ennyo. Yamugamba buli gwekuba n'agwa ku ttaka n'aseerera kwata obuyinza, bakutawanya genda okube. Okay. Yamugamba ekyo ky'oba olina okulabika ni okola, olina okulabika ni buli gwosse buli gwokuba netta asazeewo abatuge butuzi, buli gwetuga toziika bw'onoozika oba oleese obuzibu. Aye n'ekirala togezaako n'okola ensobi noba nga w'obitadde banaabiraba tebabirabanga. Kaakano mu kaseera kano mukyala ali waka agenda maaso ali wano akebera ku ssaawa, obudde butambudde kati obudde buyita, aba ali awo nga muto wazze. Kiki nkeni oli wano empewo ng'ekufuuyira eno. Ali mu kulinda musajja talabika ono. Jjukira kano kamugaawo gw'olina si musajja, omusajja oyo ate ndaba obudde bugendedde. So amaanyi gamuwedde. Muganda we yafuuka ekitagasa. Abasajja abalina obulevu buli kaseera obusenuusa, abasajja be batalina ssente. N'okutambuliza. Yamugamba kati ndaba omusajja ayinza okuba yakuloga bulozi. Bannange, bino si bye byali ebintu byo. Nze. Eh? Ensiri ziri eno zikulu. Omusajja akulumisa ensiri, atalina nakyakuwa, alemedde n'okubaako ekyakukola, talina wadde akamotoka. Ono kale olumu ebigambo bya muganda ebimutamamuko kubanga akisusa, amuvuga speed ndiima. Neggwe ebyamaka byange bikwataganira wana. Ana naye onsobera kuleeta gaboozi we gatajjira. Yamubuuza naye nayijjukira ava wa musajja. Weyagala okumpa amagezi ku musajja wange, gwe owuwo lwaki temwatereera? Era kugwe. Tunyumya ku ggwe, tetunyumya ku byoli. Kiri kiboozi kikadde, tuli ku kino ekipya. Ayingirira nnyo ebya munne naye nga naye tannabiraba. Ebiseera ebisinga bw'oba olengerebbwa eriri ku munno, kitegeeza ggwe eriryo tolifuddeeko. Gagga. Wanyumyanga nnyo bbaawo nga bw'alina ssente. Kkiriza. Naye ndaba maama mutunulanga obwavu. Laba ennyumba. Eh, ennyumba yonna kati yina etandise kutunulanga empuku. Bannange, ennyumba eyo yonna kalinga kayumba ka bumyu. Gyali kungulu. Omusajja oyo nze kyemmanyi ali kusuula awazibu. Muganda wange, lwaki toddamuko ku magezi? Ono amulaba naye ng'agamba okuddamu amagezi. Tambulira na Kwegamba obusiru bwamusitobako naye n'ayimpayira awo ali ku banne atawaanya. Mala. Tunuulira. Sara. Ono kanenywera obusera, siina gafa. Awo bwenja Eh? kubuuliza. Toki Amuli bubi, amulemeddeko, alinga amugamba oba bano be. Naye weegenderezanga nnyo omuntu akuwa ebigambo nga ye talina waatudde. Olowooza dda yeye. Wuliriza. Totuulangako n'olowooza nti okirabika waliwo ekimutambulirako. Wulira Sudi. Nze ndowooza bbaawo muloge. Kituufu. Obwavu obuluma omusajja, baloga muloge. Yekka ng'ate Ono yamuwa amagezi, ye jjajja mukebezi, naye kennyini yalema okwekebera. Oba si ekyo, Wulira. taba muloge, kitegeeza ssente z'omutumba z'alina nga tazikuwa, alina gw'aziwa. Firimu Sudi. Ki? Ogambye ki? Ki? Eh? Nze nna. Oyinza okugamba nti bba wange olinga agamba nti mwenzi. Togamba nti kunze nga bwe ndi wano omusajja ayinza okungattako omusajja omulala. Babikola bwatto. Zuukuka weebase. Baawo aba tebamuloga, gwe gwe yaloga. Nkulaba oli mu ccupa ate entono, oli muli teweekyusa wa. Zaaliwa. Tekisoboka. Kati essaawa eno bw'abanga ogamba ni bbaawo alina ssente, ye bw'aba tannaddaka ssaawa zino ali luddawo era ali mu byabakyala balala. Kano kajja kutta maka gano gamalawo. Kenkuveeko maama siri. Nange sooka okireke. Come to think of it, Eh? Omusajja ono taba kwe ebintu byakusonseka nga soketi n'essaawa zeezo. Kati n'atandika okusooka n'ayongezaako obuwanvu bw'omumwa, omudomo n'agusikaasika. Sajja ayinza okuba Gwe. Munange, oluvannyuma Ndikanga ennyimba mu bitabo. Kale nno byo nga babyerabira oluvannyuma. Nakusinga. Bali wano bagezaako okwejjukiza history w'ebiseera byabwe ebyemabega ebyo. Balinga balina obuyimba bw'omukwano bwe bawandiikanga mu bitabo. Omanye love yedda musakala, akayimba wakawandiikanga nga notes, gwokaweereza n'akasomanga eddaame, kati n'akafiiringa mu ngeri ya mukwano nnyo. Lumu omusomesa abagwako nga bawandiika obuyimba awaana Tomasi. Tomasi ale omwana yali anzisizza oyo. Kale weesanga nga eddalu litandikira mu ssomero. Manyeza entebe. Tugenda maaso. Kati ono yamugamba, waayi entebe tozifuula buliri. Oyoge. Omanye ennaku zino sente tezikyalabika, ebintu byafuuka byakekereza kekereza entebe. Wandibadde obaako ne byogenda n'okola ebirala. Ennaku zino omwami akomawo kikeerezi, tuba tulyawo ng'ayingiddewo. Efirimu egenda mu maaso, tukyatandika butandisi patu. Ee, kulika muzeeyi ba ketata. Oli bulungi? Mukiki gwewamu oli otya? Alina obwana, omanyi obwana obutalya bulungi, leeka tunulanga muwogo. Wange mulabe atali. Toddamu kugira gwe batu abaana bange obaveeko. Zino be bayita abaana oba nnyongeza. Yakomawo leero ng'atunula bulala. Bukyanga abatunulya nasooka ateekano kyakwake. Abaaye. Wuliriza nnyo. Egenda maaso. Kati ng'agamba ntawanko mateeka bukyanga abeerawo. Mu nju. Naye olwaleero ndeeseyo etteeka liirino wano eryo tteeka. Tunuulira. Ensawo eno. Wuliriza. Wonna we ngiteeka tewaba agisemberera kakuba okugikwatako wadde okugirowoozaako n'okugirootako musango. Bololo neeyo nsawo. Teyeekulukuunyizibwako, togisongako, togiringiza, togikola ki eyo. Muwulire? Tata ki ekirimu? Oli musiru. Kugamba butagirowoozaako oli mu kugibuulirizaako. Tugenda mu maaso. Nagaizigena miyandi ekawuku. Tulaba kina Uganda okuva mu El Siraje Films and Ghost Entertainment natenga bulijjo. Manyango ano bakoyogeranga olwano. Kaakati leero yajjanga asaaga bulijjo bamuvuma ne bamwogerera ebiyitiridde ebisongovu talina gwagamba twala twala nene totubuulira yisaawo olutwe. Bamuvuma buli lunaku anti ssente zamuggwako olaba gwe nze naggayo ekifuula omusajja ennaku zino ssente. Bw'oba tolina ssente mwami gwe ng'omanyi gwe mwami ewuwo oba ofuuse ddeemu bwe wataba majja. Efirimu egenda mu maaso bagiyita Omulugube okuva mu El Siraje Films and Ghost Entertainment. Kaakati we tudde eno waliwo gwe baakubye empi. Omusajja yabakubye bubi nnyo bagamba taata bwe biba nga ssente oli zaayagala obuvunaanyizibwa bumuddize. Ono naye ssente awulira mwe masavu g'atudde. Talina gaziwaayo. Baana bange. Munnange taata musajja ng'akambuwadde nnyo ono bamukubye empi. Omusajja abadde ng'aliko ekigendererwa. Kati omusajja bw'amala okuleeta ebintu bye bamugambye buli ky'oyagala kati ayagala kugezesa. Efirimu yiino tutandika paati twegenda maaso Omulugube tunuulira. Zimbe myona zimbe. Anti laba firimu. Ha! Zimbe myona zimbe myona. Etapu eguse. Nasooka zimba emyona gyonna. Kati ejjembe lino lirina engeri gye litunuzaamu omuntu oba gabanga bugigi. Ayagala bakwate munda, kwata munda. Nasooka aleeta gye bagambye enjoola bulezi. Ayagala asooka ayoleyo kuba yamukubye omusajja. Taata munnange omusajja mugamba obuvunaanyizibwa tokyayagala. Taata ali wano atunula ggume lyereere. Era ng'alaba okuva ku ssente ze bamugamba obwavu buba buyingiddewo. Efirimu yiino omusajja n'atandika okukwata eddogo alikozese. Eddogo eryamuweereddwa. Ogenda. Taata obadde ki ate daddy? Mukwano. Bamuyita Ssemakula Edward. Ono ali mu kumuzimba emyona. Yakutte enkona. Why? Ondeke. Embulire tefa yonna. Bannange oli yazirikirawo. Waliwo wememe nnafu azirise. Taata kapuuti. Alo. Abantu abamu ku byenfuna. Walinnye ku kyenkira ky'okuzannya. Alo. Ekintu kye balita eddogo abasinga kye beesigamyeko bwe kituuka ku byenfuna omuntu atta. Abantu okukyuka kyangu nnyo. Katweduddawa gye biggwera. Efirimu yaffe egenda maaso. Kaakati oluvannyuma owange waga mutaka aba ali wano nga waliwo eggulire erizze. Kweni ggulire ki? Bitalo. Waliwo ebitalo ebigudde. Ani afudde ate? Sister wo Julie. Nga mga Julia atugambye mwannyoko nti muganda enjiki. Kiki? Ate ogugumuka ki? Omusajja na. Omusajja lindako. Ono namugamba munyigemu katono. Ennyondo yabadde etwala bulamu. Kiki ogamba ekyennyondo? Gwe waŋŋamba obwavu bundi bubi simanyi n'oŋŋamba oyagala kugulira mmotoka. Kati ne ŋŋamba ono ampe ssente n'azigaana wetampa nange ne ŋŋamba kenonye pulaani B. Pulaani B yali yaki? Pulaani B yeeyagala omusajja bamusuule eddalu ono eddagala lyamuwadde lyakutta muntu. Wuliriza. Ky'oŋŋamba mbeera muno mu nnyumba. Wuliriza. Bulijjo ndina mwami mutemu nga simanyi. Ani yali ammanja ssente? Sigo wazinsabanga okumukumu wano. N'oŋŋamba mbu oyagala bugagga. Kwendirindako. Ne ogamba otte bantu. Yampa. Nze nagambye omusajja yampa amaanyi. Ag'ekyamagero. Era n'aŋŋamba gajja kukola ekyakabi. Obulagizi bw'oti. Kati buli wenyiga entoli ng'abaawo omulambo. Wange. Tokoma ku kyakubeera. Sooka olindeko. Ku bulogo wafuukira ddala omutemu atakyatiirako ddala kati ssebo mu ntoli mw'okubira abantu ne bafa. Yamugamba tewakyali kirala kya kukola bwe ziba nga ssente tulina kukola ekyo zifuna. Wakati Grace Kati ng'agamba eri engeri gy'avuddeyo muganda waabwe. Ssente zijja kuba zituukira ku ye era babe nga ono asobola omufunira vitiizi gy'ayagala. Kati bali abalala abajja bagabuyirirako oyo abagabira oba oluusi n'obutabaweera ddala. Kati kano nga sikawulira essanyu. Kubanga kye kaali kamanyi era kasooka omusudiya nti muganda we ono Jimmy alayika amuloga. Naye w'anaategeera n'amanya nti muganda wa amuloga. Ajja kunoonya engeri gy'ayinza okulwanira ekintu ekyo kaakati nno yakirwanidde. Vitiizi. Efirimu egenda mu maaso. Honey. Yes baby. Wali w'amaanyi. Kaakati. Wali w'amaanyi. Gano maka malala. Omukyala ali mu kuwaana bbaawe. Bbaawe dda ali w'amaanyi yaddukanga nga mbalaasi. Naye lwaleero emisinde ali awo addukanga kapusi. Adduka bw'asooba bw'asooba. Kati tamanyi kiki. Nalimanyi. Ye gwe tokyali muddusi wange gwe nalimanyi omuddusi. Ono nno muganda Jackson oba Jimmy omugenzi omuto. Mukunjeani. Muli ntya. Waliwo ayingira bwakumakya yajja n'engatto azirina mu ngalo. Mbalamusiza. Kano nasooka nanwa nange. Owai. Mukazi atubyamuggwako. Ngeno sijagala. Naagaani oyo muganda wabanga wano okuva bamuleeta asalawo okutalika n'abeeyuka bubeyusi wuuyo adda ku makya akomawo yenna awunyanga ettogero. Oyinza okugamba essogero ly'endigi. Namugamba nja kwogera naye. Ne munnange totaama saagala saagala. Nze gw'olaba saagala bya mwenge kumpunyirira. Ono gwe bayita Kaweesi Samuel original names. Cause where you were saying. Naye ekyo amaanyi munnange nga bw'omanyi misinde gibaawo nga okyalimu emyaka. Naye kati ate emyaka gigenderedde. Kati n'emisinde gikola entondo. Takyadduka. Ekitegeeza abakyala bajja mu bufumbo buno nga misinde. So omwami yenna atadduka mu bufumbo omukyala kiba tekimukolera. Egenda maaso. Kaakano tuba tukyali wano. Musajja mukulu alina by'ayitaayitamu awo. Agenda okwetegereza nga mukulu wazze. Gyemuli gyemuli gyemuli. Aha baaba. Muli mutya? Mugamba mutya eno? Abaana bali batya? Kati ng'asooka mbuuza ab'ewaka. Kwenda ab'eka si bakutumidde n'akamu. Bwe batyo tebaagala bintu byakutumira oba lwaki? Mulamu wange. Kati ng'agamba ate maama w'abaana. Mukeni maama w'abaana. Nenga. Kati ng'ebyo biresse bali kuba sitegedde babakutumidde. Naye munyiridde nnyo. Ono ye muto woonazze gwe bagamba okunyirira. Ne baaba oduula. Nze ne magumba gandi kungulu lengera ninga skeleton ekizo. Ekizo. Teyebisse. Nga mugani munenze engezi empewo sikyebika. Mirembe giri wammwe. Entebe mulina za mu ggulu muli eno mutunulanga byakulya. Naye baaba toyogedde bulungi. Tekanyo ndaba baaba. Wa mukugezza embwa. Leka naawe. Baaba ebigambo bibeera bisikattira. Naye ssente ya Grace. Kati ng'amugaane lwaki ssente ya Grace mugiremerako nnyo? Tulabanga weereetedde. N'amugaane gwe mwana gwe okudda ku ssente za Grace ali ebweru gw'oba ozireeta ba weetisse mugugu. Ssente. Ssente mwandibadde oziwanze baabawo ne mba nga nze ntereka. Ekyo wandiwakanya nnyo nga bazikuwa obuvunaanyizibwa obwo kuba oli bwamuvuddeko. Wandikiriza ne bujja gye ndi. Ekintu ekyo oba okoze bubi. Wulira firimu. Nga muganda wange. Nze nkubuulira munnange saagala obe bubi. Ssente bagaye bampe. Era ambuulira. Kati nga mugamba munnange. We ssente mmeka? Ekintu kyava wa baba Grace obuvunaanyizibwa okubunkwasa. Era oli we yafa olwamala omuziika n'agamba ssente ajja kuba aziweereza nze. Ssente yabwe boyerezanga buli omu asobole okwekulaakulanya. Era buli omu n'amugabiranga. Naye oyo omugabi gwe zituukirako. Kati oli omugenzi we yafudde zaatuukidde ku ono. Kati amulumbye. Weewuunya bulijjo abali takyalakyala. Kati emugaago wandibadde ssente ozigaana ne ziba nga zituukira ku nze. Olaba bw'atandise okutunula ng'ekitagasa. Ogambye ki? Kati nga mugamba nnyala bakuwe ku mazzi onyweko. Wulira. Sijja kunywa by'amazzi. Nga mugamba mbadde nzijja omusajja amuvuga ku piki okwo Seeka Bashiiri awo. Kati nga nnyumiza ate omusajja gwe bawadde ebyokunywa nga mulimu obutwa. Ky'ogamba ffe okuwa ebyokunywa tugenda kuwa butwa. Omanyi abalogo batyo baloga. Si kye ŋŋambye naye era nakyo tekitomanya. Gwe bagambye omulogo abeera n'ekipande. Ke ŋŋende kuba ensonga eyandeese ngikubuulidde naye simanyi oba ogitegedde. Naye omululu. Ng'amugamba ne wandikendeezezza omululu. Omululu mubi nnyo. Ke ŋŋende. Kale agenda okuyingira mulamu waatuukira. Kati nga mugamu ne mbadde mu kufumba mbadde sikulayo. Kale nno edda weekwese. Naye ŋŋenda. Mwami aŋŋambye nve wano. Wangi? Mwami aŋŋambye ŋŋende naye mubuulire bye mugambye omujjukiza. Ategeere nti ebigambo ebyo bitera okuba ebyamakulu. Aleme kwefuula mugyebale baayi. Teweefuula nampulira zibi. Baayi. Baaba kale ate ogenze otya? Wa. Omusajja ebigambo byayogera nga biringa ebikambira. Ayogerera mu ngero? Ngamba munnange azze nange simutegeera ali mu riddles. Tikitegedde naye alinga awulira obubi. Essente ziringa ezimukwasa obujja. Jjukira omwami oli aliko influence. Kale ono yamugamba lwaki tokutte ekkubo? N'obanga munnange obwo mumbuulira kyagambye kwendi oyo muveeko bw'atyo. Tategeerekeka. Kakati kino kiganda ky'omukazi kiri eno kirimu kyasuza oba mu bbaala kikomyewo kikyuma. Omwami abadde agala bakigobe kweni wayi. Kati muganda ekyava ajja. Oli ye mukyala kyobula tebiva eri Katonda tebifaanana abirina. Obufumbo si sayizi oba mibiri oba ki mpisa. Gwe otandise okumanyirira ddala. Ssebo otandise nakudda ku makya wano. Otandika okunnyombesa. Tekirina mpisa. Nze ndi muntu mukulu ntambula ne ngenda yonna gye njagala onjagaza. Ewange gy'ojja okutambula nga bw'ogenda bw'odda. Omanye eby'okugenda mu mabbala n'odda n'osula mu loogi kuba kukukumba. Ojja owummulize wano. Ssebo oli wano olega ebisambi ng'omwami wange atula ali wali ku lw'okuba ggwe ssebo olina ekisambi ekimyufu wenna wagejja ekisambi wakola weeriira emmere wakkuta amata. Omala gasamansa ebisambi wenkanidde omwami wange wabirabo okongobye. Ekisambi ky'oli kireese obuzibu kuba omukyala ali mu maka bambi yasooka n'alumbibwa ekirwadde ky'okugga. Kati tojja kunzibira musajja nga ndaba. Ojja kudda mu kyalo gwe nkubuulidde. Nja kulaga nti maka nze alinamu obuyinza. Kyogera kyekikola mu maka gange togenda kunsirwa dda. Yamutabukira. Ebisambi abitambuliza bweru omwami ali wali. Ono mukazi wattu amagulu ndowooza ogalengera gonna gaagano geesibye alinga ga namba 9. Saagala bintu ebyo kumanyira manyira. Nawe nsonyiwa kale siddamu kunywa nzibeka kanve kale kubiri ebirala. Katolero kankaleke. Ayaya. Yamugamba nja kugoba tonzanyisa. Kaakati nno munnange bwe tudde eyo bano baafuuka bamulekwa ono ye nnamwandu. Luvannyuma lw'okuziika omwami kyobola si kirungi kubanga weesigamye ku mwami, anything can happen. Tugendagendako Kaakati mu kyalo. Baagala babe nga basooka kuddako mu kyalo. Baali bamanyidde okwesiga lipstick naki. Embeera eggayeggaye oluvannyuma lw'akabanga. Si bwe kiri. Kaakati nno tuba tuli wano omukozi ng'ajja. Mami. Era kye tugenda Baagala kudda mu kyalo. Mami. Mbadde nsaba Muna. kugendako mu kyalo. Ayagala kugenda waabwe. Omukozi ono naye aludde okugendako ewaabwe. Kati anti genda munne siwali buzibu. Bamugamba agende. Nga sifuna musaala. Kati ate omusaala kikulu kwe kuli transport. Omusaala transport ate mwami Jimmy, nguli Jimmy. Taata wa wano. Buli kimu kyayonoona. Na munnange nga bw'olengera waliwo ebintu ebimu kwegamba w'obeerera mu kampani ng'okola ne kiva ku ky'okubanja nodda ku kyaki kya bulungi bwansi. Kati omukozi ono abadde ku bulungi bwansi emyezi egyo egyaddirira. Tuweeyo kasente. Kati agamba nti kantume bano bagende wa taata waabwe Jackson babe nga bafuneyo kasente. Naye sooka olowooza omukyala ono bwe yeeyisanga. Olabe nti atufunira. Njagala olabe bwe yeeyisanga nga bbaawe waali abajjanga okusaba obuyambi abakolanga atya. Ky'obola ebintu by'ensi bizibu. Kati naye embeera emutabudde ayagala abaana bagende ewa Jackson. Jackson bamusabe kasente. Jackson baana batunga baabano bayitawo bababiri. Nze nagga n'abaana babiri wafuna mukisa. Kati baba bali wano. Figa yange. Sooka olindeko tufunye abagenyi. Aha. Mukoze ki ekyo? Mukoze ki ekyo? Ekiri wano. Katunduka empisa bwe kati. Birabe bijja bisukumbiza agatwe. Ensi ekyuka bannange. Laba ono bw'abatunuulira. Alinga oba alabye ebyemmanju. Ekibadde kitu. Munnange tuzze maama atusindise. Munnange jjo tetwanywedde ku mata. Maama n'atugamba tujje tube ng'otuyamba oba muweerezeeyoko ku busente. Munnange twetaaga obuyambi nno munnange taata abalaba. Mwagala buyambi. Nedda bambi tubabuuli. Kati nga ga munnaye bambi abaana battu tulina obbawa obuyambi. Munnange tuli bubi nnyo era tetumanyi oba tuddayo ddi ku ssomero. Tebamanyi we badda ku ssomero. Genda obaleetere ku ky'obuyambi oleete obuyambi. Mwagala buyambi. Buyambi. Oleete obuyambi. Ke baleeta obuyambi. Todi mwanange baleeta. Efirimu egenda mu maaso. Gwe basaba obuyambi oli alina ennugu yo already. Bambi. Ne baleeta obuyambi. Asiya yabusiruwalira wano gadda gwe. N'osiruwala ani abawadde ekirowoozo ani akiteesezza? Munoonya obuyambi mujja okola munkuba ennaku yammwe mutwalere bwamuleka obubajjudde siruwala. Bebi wamma gijjira tolabye. Ke bakaabeko jja tuseke. Ne bagenda ssebo baseke. Okimanyi mulimu abantu ababeera mu nsi muno ng'ennaku yaba nawe essanyu lyabwe. Kaakano ono myera yuno. Buli kaseera aba awulira ng'ayagala kusumbuwa. Ngamba gwe yajjo. Kati nga asooka ayita mukomba bookisi bubi. Banne akazi kano oba ani akazaala. Kati mukazi wattu abadde mutulo mpitaako. Weegolola ki nnyabo? Weegolola ki? Bansonyiwe munnange. Wano wakisanye bw'oba ng'olina. Kati nga mugamba wajja wano ssebo kwebaka, wano wajja kupatikana. Kikazi kyattu nakyo bamejjukira tebakisasula. Genda mangu ondeetere ekyokunywa. Azimbagadira mu masikaati alinga sikoko. Nga kadda ku nviiri zaako. Buli kaseera kaba kanoonya minoko. Togaleete! Bannange. Efirimu egenda mu maaso. Owaaye yanguwa. Kaakati Linda. Nga kaleeta sooka olindeko. Ani ng'otera mu bikopo bya pulasitiika ebyo? Plastic. Nze nywera mu pulasitiika, onkulabikira nga pulasitiika nedda. Kandabe. Lindako. Ekikopo kya pulasitiika kye kintu kye banyweramu Koza sabuni ku kikopo. Kiwunya sabuni. Tomanyi nakwaza, Onayo balinga eyakubwako laddu. Omukozi alinga eyakubwako eyaabwe. Kaakati naba akyamutulugunya. Amutulugunya nga yamuwa omulimu nnyinimu najja mukola ki? Mukola ki? Ngambye ki kino kye ndaba? Buuza oyo. Oyo gwe babuuza. Naye gwe kantu gwe gwe. Kantu. Gwe bulijjo nakusiriikirira gwe. Gendereza. Tonzannyisa. Kati situmye mazzi. Okalengera. Leka abantu bange emirembe okyankalanyiza amaka gange weefudde nnyinimu. Kugambye tomboggolera ojja boggolera gw'owasa. Yali akaamidde. Naye gwe obwo obusiru obukwa. Temulabanga obusajja obumpi bwa mutawaana naye ti akakazi akampi okalengera. Lukoneko olabika tomanyi gw'osuza mu kisenge nze nkwambalira tomanyira. Tojja kummanyira ojja kutiisatiisa bano b'ozaala n'oyo gw'osuzeeyo. Ojja kutiisatiisa abo tetolina ky'ojja kunkolako n'olyoka omuntu. Bannaye kaakoleera. Aha, bannaye oba kunkonako. Ate keekaza. Adduntuuzaako gwe. Kaakati n'ayingira ekisenge. Naye ggwe. Oli omwami tebakyamuvuma. Kati agenda okulira kabuuyi agagambuka alumba akataago waggulu. Olubuto ne lwepika woowe. Agenda okulira afa. Ayi. Okawulidde. Ddamu. Amagalo. Egiwulidde bagiyita adjustable magalo enyweza. Ebyenda birimu ggwe naye si bibyo nnyini byo ndi wano. N'alatta ddamu oyombe obadde oyomba obadde onvuma. Zuukuka onvume bambi tonnanvuma gwakulala. Kyokka bambi situka onvume. Bamukutte 1 2. Naye nkwegayiridde bambi nsonyiwa. Efirimu egenda maaso. Ekulina. Bwe nkusonyiwa okwate kuba ositukirewo ove mu nju yange. Ddamu leeta n'olugezigezi olunoonya amaka gange onommanyira manyiira. Alo. Situka. Abantu balina ebyabwe. Yakaswitch yabadde akamutinze. Bulijjo tebamanyi omwami ono lwaki asirika. Ekisooka ebizibu bimukubye nga ebisobola. N'ekyokulala tayinza kulabika nti agumiikiriza buli omu yenna kuleka nti amumanyiira. Baneeka afunye kyasi naye kasambamu tekayinza dde okuddamu. Ebyenda abadde babitutte gwe ate tosiibula amagenda go ne bw'ogenda toddanga ne mba mufiirirwa todda okubika w'ogenda bulireyo bambi. Toyangu. Kimutuninze. Kakati munange yafuluma kiro. Yajja bwe wabula nange ensi eno nzibu. Kakati akitegedde lwaki muganda we yakakkana essajja lidogo lyamukakkanya. Katono yeebuuza lwaki asiibudde kiro. Ai naye nkulaba oweenyuula olinga atateredde nedda kaŋŋende. Bintu bino ŋŋenda kikwasaganya. Nja kudda. Nja kudda. Kale naye otambudde kiro bulala lwaki osazeewo genda ekiro nakaŋŋende. Kiri ekimukutte kimukutte awazibu. Ekimukutte kimukutte awazibu yagenda kiro. Bizibu. Naye kale kaŋŋende munnange. N'alaba naye engeri gy'ogenzeemu ng'ogenda okuumiira saliuze naye annanga ntu si bangu naye nja kukulaba oba bwandisuze nedda munnange kuba n'ekirala siina gawulira bulala naye booda nja zifuna njafuna boda oba njakeerako baasi zikeera baasi. Jjukira abadde yajjanga olubuto lwavaamu bamujjanjaba kati munne ng'agawaayi kankusiibule kwe kumuwerekerako budde bwa kiro. Kiki? Mwebale kumbudamya. Kale munnange musajja mukulu bw'atyo bwe yagoba mulamu we abadde alabika okuba ng'amufuukidde ekyambika. Ono yasigala yeewuunya ekitutte muganda we mu ngeri y'ekiro bw'eti ate nga n'obukakkamu yakkakkanye nnyo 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 ddala. Nagambye yani ikawuku enamba eri 0701 005877. Kaakano tugenda okuddako erudda. Ono yagendanga mu mabaala ekiro n'akomawo ku makya. Ha. Ulina omanyise olunaku omuntu lwafuna obuzibu nga bulijjo akwefuulirako Gaza toyinza butasekaamu. Kaakati we tuba nga we tutuuse komeeyo kankuleetera ebintu byo. Sister. Naye bambi nedda yimirirawo yita eri ogguke egundi kendeeta akaguguko bamugobye. I came here for talk. Kakano tugenda okudda eno. This is your last warning. Nga muganze kuwoninga okusemba. Tell Grace yourself. Yamugamba kyegambire Grace. I am now. Kakati obudde buno. Take over. Njagala kubanga yenze nkulira ebyensimbi. Bwe kibanga ekyo kikulemye okwogera mw'owuzumira olutolo olukulinga omutwe gw'emmumbwa ggwe. Oyagala kulabika n'ozannyira ku kyensuti ky'empologoma. Weena ekyuka n'ogisobola ggwe. Omanyi ggwe kiri. You think it is a joke? Olowooza ndi mu kuzannya. And you take this as intimidation? Okitwala nga akukangakanga ye. Order. It's you to decide that you... Kakiri jjo oli okuba ng'asalawo. Oba gwe bagamba ali kutuzaanywa. Alina omutwe mugumu. Mugagga. I'm talking to you. Onywa amazzi nze ennyonta ennuma. Ono nno omwami naye si mwangu ate abantu b'entonda ayinza n'okukulogera obwereere otemezza nga njogera. Kubira Grace. Yamugamba nti oba oyagala ssente ndigwe oba ozaagala bazikuwe. Lwaki tokubira Grace n'omugamba nti obuvunaanyizibwa obwetaaga? Gwe lwaki bwe baazikuwa tewazigaana? Kati ng'amugamba lwaki tebaaziwa ggwe ye lwaki ye yasalawo aziwe nze n'ataziwa ggwe sooka weebuuze ekyo. Firimu bagiyita Omulugube egenda maaso. Kola njagala bya bwereere. Wayiga n'okuduula. Yamugamba obulagajjavu bwo mu katwako n'emputtu eyo ekutawaanya. Kale ojja kukiraba. Kati ondazidde ogaanye kuba kati mputtu yekutawaanya naye nze eddagala ly'emputtu ndirina. Egenda maaso taba kina Uganda Omulugube nate nga bulijjo okuva Memis Production KBS TV nga tukwereza nga bulijjo tuba tutuusako ekina Uganda buli weekend. Tugenda maaso nene ey'omulembe. Kenkomewo naye nze ntera okudda naye nga sinzazze. Olowooza nadda tonkubira ng'ogiwunye. Tolina bwe wano. Kati eri omukyalo obwedda awulira. Ono ebimusobedde. Owai. Omukyala sente eno zibakaanira si zaabwe. Katulabe gye biggweera. Kaakati bwe yafubutuka eyo ngadda. Kati ng'amugamba ku kye nakugamba kyonna era omaze nodda naye onobaamu mputu. Kati ng'amugamba kiki ekikuziza buli kimu kyonna kyonna nakikuwa. Ng'amugamba owai mwannyinaffe ali ebweru za buwumbi. Sente zonna obuwumbi obutuuka. Kyokka mukulu waffe aseeredde. Muganda wono omukulu abadde akulira sente olwafudde ne bazikwata ne baziwa omuto. Ekyo ekintu ekyo nze nkoyo kaana n'abantu lwaki tebalaba nti nze nina sente ozituukirwako. Kati mbadde njagala bano bonna abalinga baganda bange baffe lumu esente bamanye nti nze nsigadde. Kuba kati wera wenna agira nga baziwa omulala kati bonna baffe lumu abalala. Nsigalewo w'omu ndabe we batazimpa nze. Jjajja naye yawulira nga kimususeeko. Naye waayi njagala kutegeera. Kati ng'amugamba sooka ombula ekintu kimu. Muggwe mu mutwe mulimu ku magezi oba ogewula weewoze oba olina olunaku lw'otegeera lw'oba okomawo. Bwe wava ono n'agamba we wali ogenda ekintu kye nnaku akitwala nga kya muzannyo. Kati ate olwo ng'amugamba nakuwa buli kimu kyonna ekyetaagisa ne ga buli ky'oyagala koona bukoonyi. Kati ate ononye eki? Bulungi. Ebyokuloga olabika ogwamu bigwe oba si ekyo omutwe gwo guliko ekizibu. Nja kumanya wabitereka. Ebintu byo gye wabitereka biri seefu. Biri mu kafo ako. Kati ng'amugamba we wabissa tebirina buzibu kubanga nakugamba we baliraba ebintu ebyo oliba oleese obuzibu yego wekka gw'alabako wekka tewabanga n'ogu alaba ku bintu ebyo. Okitegedde? Yamugaasi wabanga n'omu alaba ku bintu ebyo. Wangi. Kadi wamala okukitegeera kenkomewo. Jjajja bye. Tugenda maaso. Yakitegedde buli ekimusa ekimutaanya ngolo bamuge buli akutaanya kubapiga yeye kubakoona. Kaakati bano okubale bagende wa Jackson ne bigaana baasala bagende ewoono taata muto. Kale munnange bamwebaza kuba banoonya buyambi kati. Munnange taata taata muto weebale. Weebale nnyo weebalire ddala. Kiwala kya Jimmy bambi byonna bimulekwa biri wano bimu. Baasi. Ba. Zinde myona. Kwata mu ndege. Jembe lya maanyi ssebo. N'alyoka akwata enkoona buleze. Kati nandinze wadde tetukyanywa ku matoba nzije embeere ndaba kino kirina ekyejjo. Nnyumba nnene. Ate wali buzibu eno ojja ne tubeerayo amata tugula ne tufuna. Laba firimu omulugube we. Bonna. Taata muto. Oba yalinamu n'ebimbe bye. Kuba ennyondo yali emu yagiwulirira mu kiwato. Ono abadde akagamba oyo awedde mulemera ssente. Laba firimu. Munnange ekyaddirira bano nno be bato bali mu kweraliikirira ebintu by'abantu engeri gye bafaamu bano ebyewuunyisa kubanga omuntu afudde nga talwadde tajjanjabiddwako omuntu n'afa bufi bw'atyo. Kaakano tuli mu oluvannyuma lw'okufiirwa ekyali wano bantu bali mu maziga muneebaka. Ono ye namwandu omupya namwandu musu abaana beebuuza ekigenda mu maaso. Sister Dina jangu waliwo ekirina okugwa olwaleero. Kaakati ono kye yakola ng'asooka ayita muganda we ono Kampasa oba Kampasa atamazeeko bwa Kampasa oba naye aba Kampasa kuba kati ono ebya Kampasi byagaana Mukama yagira ng'amugamba nti munne ebintu bya Katonda aleeta era yajjawo. Tetwagala kubanga tuggwamu ku kuguma, naye era waliwo ekintu ekijja tetuganye. Kale Katonda yaba atutte, naye ekintu kino ekyokubanga baganda baffe babiri bakafa, Jimmy bwe yafa nono naye kati afudde, naye Jackson talabika. Kiki ekigenda maaso? N'agamba naye bwe wabanga waliwo sente ez'okugabana ezize, ekyayagala yaba akulembera, naye mu mbeera ng'eno ey'obuzibu ye talabika. Kiki ekigenda maaso? Nga muneefe yatusobera taziika, era ne baba Jimmy bwe yafa teyajja. Bano ennaku ebaluma. Kati ng'agamba mulina kye mwali muwuliddeko oba embeera yonna okubanga waliwo obutakkaanya, kubanga mu kika wabaawo ebitakwata bulungi oba ebitagenda bulungi, tuba tulina otula ne tubitereeza. Kiki ekimugaana okujja okuziika? Kaakati ne baba bali wano balinawo omudwangufu wuuyo ono, ate ye ebyokusoma teyasomera ddala, ye yeemanyidde byakomba bbiya we nadda eka n'akola ki n'atuula. Kati mu mbeera eno ekyo yagamba tuswadde nnyo ekigenze ewala. Lwaki tubeera nga tuswala bwe tutyo? Abantu banaagamba nti kiki ekigenda maaso mu kika? Apaana, atumanyidde nnyo n'asukka. Ye Jackson taziika ne mukazi we taziika, kati nga tebatandika kukaayana, abantu bonna ne beewuunya ki ekigenda maaso. Ono Juli afuuse Juli. Bano beebuuza kiki ekigenda maaso. Kati ng'agamba mba temwagala kukyogerako, mwe mubeere wano, naye nze ngenda kyogerako. Njagala nkwate kuba osobole omulumba essaawa eno, ajja tubuulira lwaki ebintu byakola bwe bityo, atuswaza buswaza. Wuuyo babadde nga abateesa ensonga eno yandibadde egonjoola mu ngeri ennungi, ne tuyogerako naye omwana nga yeekyanga. Abakazi abeeru batera kuba ndowooza bakwata mpola, naye ono mukaalaamu abalagala alinga kaamulali. Kati yayitawo ajja afuna bikondo oba yaliko mubokisa ennyumba n'agyesogga mpaka munda, yasanga ono ssebo ali mu bitu. Owaye nnyabo, ŋŋamba gwe Saala, gwe gwe mpita, ŋŋamba nkubuuza tonziramu. Nga mugamba famire yaffe yonna yonna etudde mu kyalo eri bali mu kukungubaga okwa muganda waffe yafudde, naye mmwe ssebo muli ono mutudde mulinga ddami, tolina wadde okwenyenya, oli wano nnyini okagamba katunula butunuzi n'okatunulira oluba. Kiki ekigenda maaso ekyatuwa ku famire eno? Tewali wadde omwana waabwe alinnyeeyo, kaaba omukyala ne Jackson kennyini. Omaze okulekaana gwe. Kati sooka otunulire kino ekintuntu ekiwumpugu muli obwongo omutali, laba amatama wenna gakulinga olwaliiro, n'otunulira nolaba kale ekintu totategeera. Yamukalakata oli ne bimugwako. Kati amugamba nti abano bafa nze nziikira ekyalo. Ye bwe waayi bwe sigenda omufu aba taatereereeyo mu ttaka lye. N'amugamba olina ekimanyi oli mulamu, mwolengera entamatama ezo gwe toddangamu okujja no nondeekanira, fa kubikwatako nze saafumbirwa kika kyonna kiraba amayuga mpitaako noono nabampi si mwangu. Daddy baby ki kino kinkuba owaye, kyokka gunkubye nnyini mpulira ne wano wannuma owaye oti bweru lwaki temuziika ebweru? Toddamu. Gwe okola ki wano? Nkumanyi nnyo, tuli ba mukwano, wali ondabyeku gwe. Ndi wa kika kyo. Gwe wano wawo oba gwe mbuuza wano wawo oba wa kika? Genda bamuziika muziike. Kyogamba mwamuziise oba wasaaziise yakaabye, ate gwe ojja kukiraba. Nja kudda. Yamugamba nja kudda. Ekyo tekinnaba, yamugamba fuluma. Nkuwe ayagala nnyo okwamira. Nkyokka bebi kinkubye nze nampulira buli wamu wannema. Kati yafuluma ayomba. Nkeni mpulira even I can walk straight baby. Can feel some pain. Nkeni mane guno ogukazi gwadde gwagala kunzita kweni jangu tulabe nga nkugolola, yitawo eno nkugolole. N'amutwala mu kisenge amugolole eno nkugolole. Kaakati ono omukazi akwate kuba atambula yeeyongera abakyankalanyiza. Ha? Ekituufu kya buli azaamaanya nnyo. Era ebintu ebimu bikwasa ensonyi. Tugenda maaso. Kati aba agenda. Agenda okuwulira. Maama nnyabo. Jackson tebamuvuma. Jackson tebamuvuma. Bano bali ku lumbe. Oli ndowooza n'enkya bakomawo ku kijja. Tebannamanya. Eyagenze okuyomba yafiiridde mu kkubo. Wendi kati ngenda. Teri mbeera ya lubeerera. Teri kijja nga Katonda atakkiriza. Munnange ono munnamwandu agumya nnamwandu munne. Nga mugane nkubuulira ki? Jasi byabadde ayombe. Kati nga mugamba owulidde ono Juli byabadde ayogerako. Juli ndeka naye ebyabo sibimanyi siri wa kika kyabwe. Nkungubagira mwami wange gwe mbadde mmanyi mu kika kya wano. Kati nga mugane ekituufu ensonga eri nti omusajja ono taziika Jackson. Kyokka ziika. Bba wange bwe yafa si yaziika. Ne bba we afudde taziise. Naye ate oba lwakuba yasooka kuyomba naye. Yayomba naye munnange ng'omwami tannafa. Kati ndowooza n'amuteekako olukongolo n'amukyayira ddala. Kwe nsooka olindeko. Kubanga ono naye ate yajja waka. N'ayomba ne Jime. Wuliriza. Bano olutalo lwali lw'amaanyi n'okwekuba ne beekuba. Kaseera katono nnyo Jime n'afa. Bw'akyogedde ntandiso kifumiitiriza. Okimanyi olunaku lwe mujja eggulo limu yakava wange. Nanze nasa omwami olunaku lwafa. Jackson yaliyitako ewa bano. Naye waaliwo embeera eyaliwo. Era omwami n'agenda mu maaso n'aba nga waliwo obutakkaanya. Kale baagezaako leka ne basika omuguwa naye era baayawukana oli agenze akukkuluma. Kati twebuuza lwaki ono ye Jackson abadde ng'ayombera nnyo ssente za Grace eziva ebweru okubanga yaziinako obuvunaanyizibwa. Ate buli muntu gw'ayomba naye yafa. Ekintu ekyo kitegeeza ki? Yamugamba waliwo ekitali kituufu. Waliwo ekitali kituufu. Yamugamba munnange ebintu bino tuyinza obbirowoozaako bwe bityo. Naye ffe twajja kufumbirwa wano. Kaakano tugenda okuva eyo. Musajja mukulu ali eno. Ali eno yeewaana. Kati alinda bugagga kubanga bujja mu mikono gye kubanga ssebaganda be bonna abamazeewo. Njagala olabe. Kati nga mugamba dde nze wa Nakakya n'agamba nze sizannya. Mulimu ssebo abantu nno abalogo naye ng'agenda yeewaana n'eddogo lye. Nga kyanoonya be bantu okumutya. Naye bannange abantu okukutya mu ngeri y'okuwa ekitiibwa kye kisinga. Naye abantu bwe baba bakutya ng'ekisolo ekyo nakyo si kirungi. Tonoolera. Kaakati nno ng'asooka ava ku ssimu. Ali wa Nakacwa alina ewa Nakacwa gye yalyanga amatu g'ente. Baalyangayo ekivuluya. Kye kino? Naye ggwe. Molokoni yennyini nkweredde ddala kiri ekisemba waggulu. Tondiisa abantu. Kizibu nnyo ekyo. Waliwo kasitoma atagula. Owaaye huno kiki alya buwoowo? Awunyiriza buwunyiriza nakkuta kiki? Kwe kumwetegeeza nga tamutegeera. Kasajja kano enjala erabika ekaluma. Ono kyava akwa Nakacwa. Kyekyo. Wangaala. Ekyo Nakacwa ky'ofumbye. Ng'oba olya buwoowo tunula. Sente tuzikola muli awo baana oluusi mwagala kukola. Olingiza ki? Bamulekwa. Mumulowooza buli omu alabirira bamulekwa. Ono yafumbye n'olujwaga. Mala okulya ku lujwaga. Kwe kulya ku lujwaga. Ono naye bambi ayagala ku lujwaga. Naye olujwaga. Nze natta abazadde b'otunuulira olujwaga. Va ku lujwaga. Musajja ati akaana kutunula. Nazi kuno obwana byokutunulira ng'oli obambi okasunirako. Ogwo omulembe gwaggwawo gw'omwaliro omusajja yasembeza eri. Totunuulira olujwaga. Va ku lujwaga. Male n'okulya olujwaga. Akalakalaagaana abawuta olujwaga ogenda mamanya tufudde. Kiki kino? Alabyemu omutwe gwa muganda we omugenzi. Laba firimu, tunulira kibooko, wulira. Kati omanye ekireese obuzibu, abaana tozanyisanga abaana. Olowooza okola ki? Gwe naye gwe kikyoliko yatugaana ensawo ntaatagana ogikebera. Nedda tukebera, alabika bino byatagala tugulira masimu, alabika ayinamu iPhone muno. Jangu tukebere tulabe. Nze nagaana bindeka, jangu naye tukebere ekintu. Daddi yagaana okukwata ku nsawo ye, kano kagireese. Laba firimu kagireese, ogenda okukebera. Efirimu egenda maaso, nagambye egenze mu E&E Video Library and Direct Cause Kawuku. Esimu eri 0701 005877. Kati bagenda nga tebayita maama. Maama agenda okujja mwe banange yesawo tebabagano gikwatako. Maama akimanyi nfudde maama batannakimalayo. Abaana muli babagamba tebabalabako omulala, bagenda okugira abaana kapuuti. Eddogo ddungi oyo gwe likolera nga teginnawunya. Teriiyo ddogo litaliiko bukwakkulizo. Munnange bugenda okuwungeera, emirambo gyagudde ebiri. Ono akomawo bamukunga eziko n'agenda okudda eka. Mwe agenda waawe andeke ndeka na mba sire mbako aina ina ulira kiboko, ulira kiboko myaka ki ndeka na ejime jime tufudde. Sinzi yali ono namuwayo omukazi yabanja vitizi. Saali mulogo Jime okimanyi omukazi yanjigiriza woowe yeye ngamba tute Jime. Laba oyo yaleeta pulaani. Ndeka ndeka bambi wulira fimbo giwunye gimewunye akapaale. Kakati jjukira lwo pasita yali mukoddomi we yali azze kukungubaga kwe kujja amusabire Mukama Katonda nabo basobola omutaasa, naye ng'ebiseera ebisinga omulugube guleeta ebizibu bingi nnyo. Ku ssente ze yali ayagala ennyo naabwafundikira ng'afiiriddwa abaana. Situjja kusukako wano. Abadde Elsiraje Musa nga Jackson Ssemakula Edward nga Jime, Azakula Joel nga Julius n'abalala bangi. Kanse Mukama Katonda abankuumire.